Atumatu ensonga ez'omukulu Segirinya Muhammad buli lukya zeeyongera okukyuka ate era n'okutabuka nga Bwino buli ssaawa buli omu aleeta wuwe ekibuzo ekiri ku mmeeza nti lwaki ate balooya b'abakulu bano batandise oteekawo embeera ey'okuba ng'ate bano batwalibwa ebweru bagezaako oprocessinga ensonga za passport balabike nti Segirinya ate ne Ssewanyana baddusibwa ebweru mu mbeera eyo bingi ebigendera ddala mu maaso naye nga byakwetegereza omuntu yenna omugezi n'ekirala okuba nga omukulu ono azze ayogereziganya ate n'abantu ab'ebweru ng'agezaako okuba nga afuna aid oba obuyambi naye nga tasobola kwata lukomo lwa ssimu kubanga ate ayogerako n'omukulembeze we naddala omukulu Bobi Wine ebibuuzo bingi ne Santono nyo na ye nawe eno opinion poll osobola tuwa endowooza yo awo mu comment section ne tutegeera ekituufu kyeki ku nsonga zino naye ebyo nga bikyalyawo ate era mawulire gasanyu era mu nkambi eya Nup kyaddaaki ate omukulu bodyguard wa Bobi Wine yateereddwa olunaku olw'eggulo amanyiddwa nga Hightower eyali yawambibwa emabegakaawo ng'era naye baali bamussaako omusango ogw'okubanga mbu y'omu kuba majambere wali mukuzika tuba tukuwa updates wane ku Progen Media na yenga oina making sure titova ku video nga tukomenti nze ndowooza yo atenga oino kubanga ojilike nze kwotadde gwe omupya okubanga osubscribe nze wane ku Progen Media.